kuno business nabo balonda nola lulinda bakwenta wakati mukumala wentalo mu bukulembeze bwa boda boda mu Lugazi Central Division abakulembeze nga bakulembeddwa mu Central wa Division eno Kamisi Utajani na Myuka Town Kiraka Mugirwa Sekku bagobye obukulembeze bonna obubaddeko n'obupya nga bagamba nti tebugoberera amateeka era n'abaabulondesa nti sibe balina okutegeka okulonda kuno Kinajjukirwa gye buvudde ku twakulaga emboozi eyabakulembeze ba boda boda mu disitulikiti y'e Lugazi nga beekozeemu omulimu ne balondesa obukulembeze bwe bagamba nti obukadde obwaliko bwali bwemanyi bokka na bokka nga kw'oteeka n'okunyagula ssente ezaali zaabaweebwa omukulembeze w'eggwanga nga zaali zaakwekulaakulanya abantu bano b'olabye wano bonna ndina beemanyiko okusinga n'abalala nsonga ye bino babyogedde badde mu nsinkano n'ebiwayi byombi yabadde bikaaniwa obukulembeze nga bano babuuziddwa bannyonnyole ku ngeri gye bawangulamu mu kalulu okutuuka okwerangirya ku bwa ssentebe ng'olukiiko no lubadde ku kitebe kya divizoni ya Lugazi nga luyitiddwa ssentebe Kamisi Utajani mu kusooka bano basabiddwa okunnyonnyola ku ngeri buli omu gye yafunamu obwa ssentebe bwa boda boda obwa central division era omulala agambye nti ye teyavuganyizibwa mu kwesimbawo Tujja kwange mu ntebe nalondebwa navuganyizibwa n'ebitabo kano post nga sibuganyizibwa bungi mpulidde omu agamba yayise wani opposi ate yajja ne tumunominatinga ate awo siamanya bulungi ngeri yayisemu wani opposi ye yakulira okulonda gye buvuddeko nga lwetwakulaga mawule gaffe amasukulumu anyenyedde nga yategeka akalulu akamazima n'obwenkanya nga kali kalungamizibwa tawuni Kiraka Lugazi munisipalite nakawuka neyeewuunya Hussein agamba nti ayitamu mu bwannamunigina era nti teyavuganyizibwa kati wabaddewo ndowooza okukkaanya ku njuyi zonna nga bagamba akalulu baagala bategeka okulonda kubeekwa mirembe n'obwenkanya naye ndowooza emivuyo gisinze kuva wa tawuni Kiraka baladiisi bani bato bavuguze nnyo ofiisi agambe ofiisi ezenzibu esinze nnyo okutabula abantu bano nga wano ssentebe wa Lugazi Central Division Kamisi Utajani mu kwogera kwe annyonnyoddenga entalo zino bwe zitabadde ntuufu ky'ova olabanga babakomezaawo gye bali abamu badde nga mugendayo si ye bateekeddwa okutegeka okulonda yensonga lwaki mutambudde waradisi ewa munisipalite Town Clerk mugenze mumalirize muliwa ku divisioni Mungiri mwalagidde tawuni Kiraka Mugirwa Sekku okuddamu okuteeka okulonda ku ssente ezisoboka kubanga buli abadde avuganya ku bwa ssentebe bwa division abadde asasula 30,000 nini nsaba tawuni Kiraka aorganizinga akalu baganda baffe mikwano gyaffe bannyinaffe kwedyo n'abakakyala abavuga boda boda mulonde omuntu gwe muwulira ku mutima gwammwe ng'ataaliwo mu mateeka gwe munaalonda tusaba RDC wa Buyukwe aleme kukontana na bantu ba Lugazi kye baagala ye akulira abakozi mu Lugazi Central Division Mugirwa Sekku anyenyedde nga bw'agenda okukozesa abakozi ba gavumenti era bagenda okuddamu okulonda okuva wansi ku stage nga bagenda kuddamu okuwandiisa enkalala z'abalonzi n'okubamanyisa stage ze balina ekisooka olukiiko lw'ebyokulonda lwa abakozi ba gavumenti kubanga bafuna omusaala bwe nkola ensobi bantwala mu kkooti bambunanira mu tteeka ly'omukozi wa kakati we tuleeta ono akulira okulonda volontiya ajja kugamba menyekanya banvuma ne bampemula munsasula ansa mumuwa babamu ku bagoba boda boda baliko be balumiriza abadibaga omulimu gwabwe nga belimbika mu byobufuzi lwaki mweyita nnyo ba NRM ng'omulimu mugwonoona mugusaanyaawo omukulembeze waabwe gwe bakola ki muyina be muziyiza oluvannyuma lw'olukiiko luno tunoonyeza ku Hussein omu ku bakulembera ebiwayi ebibiri wamu ne Karimu abadde awakanya bino amaliriza nga apondoose n'ategeeza nga bwazze okunoonya akalulu nga ne Hussein naye agamba nti ku byakoze waakuddamu okukawuuta buva tujja kubameka mu mbeera yonna
kusinzira kubanga lyemaze ku device kya manene bibintu bya kwetu. Yesentebe wa boda boda mu Lugazi Municipality Jita Joseph agamanti babadde mu nteekateeka ezironda naye wadde nga wagenda kuddayo okulonda kwa colleges kati buli wa boda boda wa kulonda era naye tatidde. Yaffe yonna ebadde road map yaffe yonna yali yafulumanga omwaka guno tugenda kulonda obukulembeze okuva ku stage paka ku municipality era engeri akulonda kwaffe kubaddenga kwa electoral colleges kati wali tukyali ndi sama stage nga tugamaze kati tubadde ku division zinga division zizigenga division yeme badde yakamaliriza okulonda eyakawolo division kati nge ya central wano nena jebeze zitannaba okufuna obukiiko olukiiko lwa division kati nge lumaliriza nga tugenda kujja okubeera nga tulonda olukiiko lwa municipality era nze nimwetefute sirina nsonga yonna ey'okulemesa okulonda kubanga nange nayita mu kalulu ate era nketegekera era weni nenda komawo okuvuganya kalulu kakyamaani awa municipality.